by Diana. So, my Brunji, yes, please. So, it's sense of color. Nangi nyevo. Era de nyevo. Jeturi nyevo. Muli umtia. Jeturi se. Mujeba reja wano. Kale se wana mujeba. Kakati? Yes, sir. Mbade nze kusasura kusente za muizi. Yee, muizi chisebo. Nakalwe Diana. Nakalwe Diana, P6. Njaga na kusasura ko. Ebanje lingine nga liki endira, kendira. Mitwale sebo. Mitwale sato. Kenfuna wo kendira. Okay. Kare kansi. Ando la kendezi zakati. Henda kaludana. Gala njiwa sente nyingi. Na yungi nadi kendiza. Ogena di. Na yungi nako na head mistress. Na ngamba ntiku kufu na kulita. Sagara mwana wange kumugoba. Umainzi saso ma. Kati njagala mwana wange asome. Chuvula ba. Nasala wune mwale tamu some unu edunji. Nga njagala asome. Niki mfuna kindita. Nizo kubanga ndi yu. Nifuga nifuna yu. Mandita. Kale sebo. Njagala banja li kindiri. Kale sebo. Tewali mzimundo za karisiti kanka kuo gende na. Kale sebo. Yes, Diana. Thank you very much. Clap for her. Class, go to the oranges. Oh,
Esa nga zigenze na edadi tanajja. Mwana wange. Nange simanyi kyatuuse ku taatawo. Nze gw'olaba namukubidde essimu ekiro kyonna. Essimu tagikwata. Kale singa nategedde nti teyasuzeemu ne ngenda. Kyokka muzeemu ne kati ku makya. Naye ng'essimu teriiko. Ate oyo gw'olaba tasobola kutambula nga tatubuulidde. Ayinza kusulayo nga tatugambye ekyokimanyi. Ne mami kangende sawa zigenze bagenda kunkwata leeti. Ne mwana wange olugendo nga luwanvu n'olusobola. Mami njagena nziduka. Ata sigamati nina mo. Tazikwata. Oluvanyuma essimu nevaako. Nzisemu nenjikubako kumacha, ng'essimu yavuddeko. Sitegeera, oba yafunye buzibu, oba yabadde ki, kyemanyi mpulira neeraliikiridde. Oba mwayombye mumanyi abakazi bwe bayomba. Abasajja bambatera okugamba nti katubeesonyiwe. N'agenda asule eyo, yeefunire ku mirembe. Kyemanyi nze nga ntegeeregana bulungi n'omwami wange. Tetulina buzibu bwonna. Temulina buzibu. Oyo gw'olaba tankubangako luyi, tanvumangako. Sina kizibu kyonna kye nali mufunyemu. Kati olwo omukulu kaggwa, aba yagenze oba engeri gy'avuga safari, nga yagenze walako, akasimu ne kaggwako omuliro. Naye nno kyemanyi nga tekibangawo okutambula nga tayogedde. Oyo gw'olaba ne bw'afuna musaabaze tugambe nti oba ayina eyo wala gy'amutwala, nga manyi nti ajja kulwayo era nkubira essimu n'aŋŋamba. Tewali lwe yali asuzeeko bweru n'ataŋŋamba era mbuulira nfunye obuzibu bwe butimbadde nawe ŋŋenze, obudde bunzibyeko ate oyo tatiranye okwagala byakuvuga kiro. Ani kyemmanyi nti mukulu kaggwa gy'ali mulamu. Tobaako kyeweeraliikirira. Era nze nsaba ekintu kimu nti obeere ogume omutima, oddeyo bwe buziba ne bukya nga talabise. Akati awongodda nga tuyisa ebirango mu kitundu kyaffe kyonna n'ekizindaalo kino ekitambula nga kitambula nga.